omukulembeze wa Uganda Generali Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa ayisa ababaka mu setteese z'oba nnakibiina kye NRM ekiri mu buyinza okwogera ku nteekateeka ya Parish Model gavumenti gy'eyagala okutongoza okujja abantu mu bwavu. Enteekateeka eno egenda okutambulirizibwa ku miruka ya kukulemberwamu ab'emiruka egya gavumenti era gavumenti ya Uganda egamba nti entegeka eno ya kubbulula bannansi ebitundu 6/8 ku buli 10 abeekuyengera mu bwavu. Buli muluka gavumenti egenda kugusigamu ensimbi obukadde bweza Uganda 35. Nampala wa gavumenti mu parliamenti Bangira na Thomas Tayebwa mu bbaluwa gy'awandiikidde abaka bannakibiina kye NRM bonna annyonnyodde nti ensisinkano ya Mwami Yoweri Museveni na bano yaakubeerawo okwosa enkya ku Lwokutaano ku kisaawe kya Mefuga e Kololo mu Kampala. Okusinziira ku Bangira na Thomas Tayebwa, ababaka abaneetaba mu nsisinkano eno ne pulezidenti era nnyini ntebe ow'ekibiina kye NRM ku Lwokutaano bateereddwako obukwakulizo okusooka okwekebeza ekirwadde lumiima mawuggwe mu nteekateeka egenda okubeera ku paalamenti olwaleero. Ettemu ery'ebijambiya eryeyongera mu disitulikiti ey'Lwengo lyeraliikirizza abatuuze ne beekubira omulanga eri ab'obuyinza babataase. Omusasi waffe Tomusange Kayinja y'alina ebikira ku bino. Abatuuze mu disitulikiti y'Lwengo basula ku tebuukye olw'abazigwa ab'ebijambiya nga kati mu bbanga lya myezi ng'ebiri abantu abasukka mu 10 be baakattibwa nga batemebwatemebwa n'okubakomerera emisumaali mu mitwe n'ennyondo. Abatuuze basatu ku kyalo Byanjiri mu muluka gw'Embirizi mu disitulikiti y'Lwengo basangiddwa nga baatemeddwatemeddwa, omu nga yafiiriddewo, omulala n'addusibwa mu ddwaliro e Masaka. Kitegeezeddwa nti naye afudde nga n'owookusatu babadde bamujja mu ddwaliro e Lwengo okumutwala mu ddwaliro e Masaka naye n'afiira mu kkubo. Sebwana Ibrahimu ow'Ebyanjiri ng'ono abadde atunda ffene kitegeezeddwa nti yabadde ava e Lwengo mu katawuni ng'adda ewuwe ku ssaawa nga 3 ez'ekiro. Yabadde atuuka mu luggya lw'ennyumba ye n'agwa mu b'ebijambiya bano ne bamutemeratemera mu luggya ne bamutta. Omulala ategere kiseke lya mmande naye yagudde mu b'ebijambiya bano ne bamutematema n'okumukuba ennyondo ku mutwe ne balika ng'agudde ku kkubo ataawa. Ono bamuddusiza mu ddwaliro e Masaka gy'afiiridde ate nga n'owookusatu ayitibwa Galiwango naye kitegeezeddwa nti afudde nga bamutwala mu ddwaliro e Masaka nga bamujja mu ddwaliro lya Health Center 4 e Lwengo gye baabadde bamuddusiza. Ssentebe w'e Lwesuwano w'ekyalo ky'ekibona Lwengo Ssemwogerere Akireewo ng'ono muganda w'omugenzi Ssebwana agambye nti basula mu bweraliikirivu bwa nsusso nti kuba ab'ebijambiya ababatemula ate bakikolera mu budde bwa kafyu. Era eri mu kitundu kyaffe wano ya bweraliikirivu nnyo, abantu baffe battiddwa mu ngeri etategeerekeka, abantu be tutategeera. Basatu be baatemye, omuntu omu yasoose n'afa, ababiri ne batwalibwa mu ddwaliro. Naye kati amawulire gye tulina wano n'owookubiri afudde, naye embeera gye tulimu ya bunkenke nnyo. Tusaba gavumenti ekole okunoonyereza okungi abantu bano abakola ebintu nga bino. CBS bwetuukiridde omuduumizi wa poliisi mu bukiikaddyo bwa Uganda Paul Nkole akkiriza ku butemu obuli mu disitulikiti y'e Lwengo kyokka n'anenya abatuuze olw'okujeemera amateeka ga kafyu. Abantu baleke okutambula ekiro, waliwo n'obuvubuzi bwa kafuba respecting polisi tani bakuba ne bamaze okuvaawo ne bakomawo emiro ekyo kimu. Ekyokubiri abantu bamanye abantu babali mukyala awo kumpi miibaani olina okubamanya. Abakulembeze balina okumanya abantu abali mu byalo alwaki polisi ijja kuba buli wamu. Bwemulaba abantu nga temubategeera mukubireko polisi oba security bajje babalabe be baani. Webale nnyo omusasi waffe Tomusange Kayinja. Abantu abasukka 30 mu town council y'Ekaliisizo mu disitulikiti ey'Ekyotera bakwatiddwa mu kikwekweto eky'okufuuza ababba amasannyalaze. Omusasi waffe Sozi Sekimpirwazi y'alina ebikirawo. Mu kikwekweto ekimanyiddwa nga Operation Kondoa nga kibadde kiduumirwa afande lwa Tooro Joseph, abantu abasukka 30 bakwatiddwa ne batwalibwa ku kitebe kya poliisi Ekaliisizo nga bano balangibwa okukozesa amasannyalaze mu ngeri emenya amateeka okugabbiriranga n'abamu badde baagawayalinga bubi. Abasirikale abayiriddwa mu kitundu kino babadde bangi nnyo ng'era abantu balabiddwako nga bateekwa okukola tondeka nyuma ate n'abalala balabiddwako nga beegayirira awamu n'okukaaba. Abamu ku batwaliddwa ku poliisi baggiddwako ensimbi oluvannyuma lw'okuzibalirira
wakati we mitu alabili mwe tano okutuka kakade iranga abadde balemere doksa sule nsimbi zino bateke duako mpapula iba kuntumye ngele sawa nabagenda kuitu wabitu walwe mkoti osiwe kaliso tumukunde Emmanuel alabu de kumuzegu wakubira masanyaze na agamba nti kuna ukonzi bizanyo nkula kula na egwanga era na alabu laba nakaliso nabana chote unokutuali ya wamu obutadamu kwenye gira mzeguno basaba buli omu ayagala masanyaze agenda playinge bamuwa masanyaze na yenga atakoze iligo connection then nokuba masanyaze na chosi chidunchi kubanga bukwatibwa fine ebera nene era ora bantu banji abasasude sente nyingi wakuba masanyaze kwa CBS FM nze sose chimpirwazi wanechotera oluvanyuma lw'ababaka mu setteeseze okumala sabiiti namba nga batalaga ebitundu bye bakiikirira okulondola enteekateeka ya gavumenti ey'emyoga nnyini ntebe w'ekibiina kyenale mu ggombola y'e Masuuliita mu disitulikiti y'ewakiso Ssaalongo Namwanja Muwada akubye ebituli mu nteekateeka eno n'agamba nti okugabira abantu ensimbi tekigenda kubajja mu bwavu Muna NRM Ssaalongo Namwanja Muwada era ategeezezza nti n'amagoba agasibwa ku nsimbi zino mangi nnyo songa bannayuganda tebaasooka na kusomesebwa kimala ku nkozesa y'ensimbi ezo n'agamba nti ensimbi zino singa baazigulamu ebikozesebwa mu malwaliro gamba nga oxygen nti oboolyawo bannayuganda abamu tebandifudde ekirwadde lumiima mawuggwe Muna Masuuliita Namwanja Muwada asabye Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ayongera okuteesaganya ne banka ezisobola okuwola bannayuganda ensimbi ku magoba amatono ddala okuviira ddala kubyalo covid baga macho kumuge macheta kisa sente nyingi wacha kwa tazi no sente ni basi tuwale wali ni basi tika kwa ni watu guli dega ni watu gema kwa hindi chujia kusigalonga no mtu wa Museveni nzo bulamu na hivi na hivya sente hivyo tebi jakura mwai Museveni abantu bakula na obo na hivya sente boba liyamu buli sente zawe ni watambula ni bagenda kwa gata nafa abantu wazi tuwa nafu inafu ni tambula butambuzi o mtu wa bugaga ina inakura bukozi Mu mawulire ag'ebyemizannyo enkambi ya ttiimu y'omupiira eya Uganda Cranes ewezezza abazannyi 24 abali mu kutendekebwa nga beetegekera empaka eza World Cup Qualifiers ez'omwaka 2022. Ttiimu eno enkambi yagikubye ku Cranes Paradise Hotel ekisaasi mu Kampala era olwaleero ttiimu eno yakwetaba mu musomo ogw'omu kibiina wamu n'okutendekebwa mu jiimu. Abazanyi abakyasembyeyo okwegatta ku ttiimu ye Mutebi Yunus Sentamu owa kirabu ya Vipers ne Dennis Igumo owa kirabu ya KCCA abaakava mu mpaka za Sekafa Kagame Cup eza Wangud Express nga zaabadde Tanzania. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Omukulembeze wa South Africa President Metamera Cyril Ramaphosa alangiridde nti amagye siga kuva ku nguudo ez'ebibuga ebyenjawulo okumala omwezi omulala mulamba mu kutya nti bannansi bandirabiriza gavumenti nga yeebase ne baddamu okwegugunga. Abasirikale 200 be baayiibwa mu bibuga ebyenjawulo omwezi oguyise okuzza embeera mu nteeka oluvannyuma lwa bannansi okwesuula mu julume ne beegugunga nga bawakanya okusibwa kwe yali President wa South Africa Mushorozi Gederexa Jacob Zuma. President Tamera Cyril Ramaphosa mu bbaluwa gy'awandiikidde olukiiko lw'abakulembeze b'amasaza agambye nti amagye okusigalanga gakolaganira wamu ne poliisi ku nguudo zonna okuziyiza abakozi b'effujjo abaayonoona ebintu enjolo mu kwekalakaasa okuyise. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabasa Fama gagano. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko okwalaga nti China y'ensi esinga endala zonna mu nsengendo sensi okulunda ebyennyanja ng'evaamu metric tani ez'ebyennyanja ebirundibwa obukadde 69. Indonesia yaakubiri ne metric tani ez'ebyennyanja ebirundibwa obukadde 19. Buyindi yaakusatu Vietnam yaakuna mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Nation Master. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku mukutu Kyabasa.